Muganda wange ne mwannyinaze njagala okwebaza Katonda olw'omukisa gwakuwadde bwakulesewo ng'oli bulamu. Ndi musanyufu kubanga akuwadde ebyokulya n'ebyokunywa n'ebyokwambala, era mwebaza kubanga kumye n'akulabirira. Njagala nkutegeeza ekintu kimu, nti tulina Katonda atwagala era afaayo. Katonda ow'obuyinza atwagaliza ebirungi, ayagala amaka gaffe, agaagaliza okuwangula, agaagaliza essuubi. Oyo Katonda ayinza byonna, abeerawo ku lwaffe mu buli mbeera. Oyo Katonda alwanirira amaka gaffe, era ye Katonda akyaliwo n'olwaleero okutulwanira entalo ze tutasobola kulwana. Tuzze tuyiga ebigambo bingi ebikwatagana ku maka, naye ntulaba nti Katonda alina enteekateeka nnamutaayiika okukwata amaka gaffe gonna aganulo gajja ku nsi kuno okugateeka mu ggulu ery'olubeerera. Kiki njagala okutegeeza muganda wange ne mwannyinaze, ate nga kikulu nnyo gwe okumanya nti enkomerero ya byonna wano ku nsi we tuli tewali mirembe, wano ku nsi we tuli tewali ssanyu, wano ku nsi we tuli tewali butebenkevu bwa lubeerera. Kale mmwe ababiri, omwami n'omukyala, bwe mutebenkera, waakiri kale abaana banaabatawaanya. Abaana bwe batebenkera, waakiri ab'eŋŋanda banaabasumbuwa. Ab'eŋŋanda bwe banaatebenkera, waakiri ekyalo kinaabataamira. Kizibu nnyo okwewala obutabanguko mu maka, kizibu nnyo okwewala obulumi mugo. Kale byonna byonna ne bitereera, kale waakiri okufa kusobola okujja ne kugakuba ne gasaasaana. Tuli ku nsi ya kibi, tuli ku nsi ejjudde obulumi, tuli ku nsi ejjudde okusoomoozebwa, tuli ku nsi erina ebizibu. Lunyiri lwe twasoma mu Baluumi essula ey'omunaana, tuva eri ku lunyiri olwabiri tugenda ddala paka ku lwabiri-mu-ennya, ennyiriri ezaalaga nti ebitonde byonna bisinda. Naffe abantu ba Katonda tusinda nga tulindiira okununulwa kwaffe. Olwekyo njagala mbategeeze bassebo ne bannyabo, tewakyali kyakukola kirala. Ekiseera ky'amaka gonna kweteekateeka nga Bayibuli bwe yatuyigiriza. Peetero ekyokubiri essula 3 olw'omwenda. Mukama waffe talwisa kye yasuubiza ng'abalala balowooza okulwa, naye agumiikiriza gye tuli nga tayagala ffenna tubule naye ffenna tutuuke mu kwenenya. Ekikyalwisizaawo Yesu okudda okutwala amaka gaffe mu ggulu. Bwe kubeera nti wakyaliwo amaka agatannaba kuzimba nkolagana na Katonda, wakyaliwo amaka agatannaba kuyingira mu kwenenya na kutabagana na Katonda, so nga ate Katonda oyo ye nannyini kutandika maka, so nga ate Katonda oyo ye nannyini go era yagafuga era ye yagateekawo. Bwe mutatabagana naye munaatabagana n'ani? Kale nno ng'akomawo okunona amaka okugatwala mu ggulu, nsaba n'agago gabeere ekitundu kwago agenda okutwalibwa mu bwakabaka obw'omu ggulu. Ekyandibadde ekikulu n'ogateekateeka ne mukkiriza Yesu Kristo okuba Mukama wammwe, si ekyo kyokka, neera ne mugenda mu maaso n'okumukkiriza okuba Katonda wammwe. Bwe mutaakola ekyo, njagala nkutegeeze muganda wange ne mwannyinaze, amaka tegalina ssuubi. Olw'ensonga eyo nsaba obulamu bwammwe bwetwalire Yesu, kubanga ebumwetwalira nga nannyini ssuubi era obuwanguzi bw'amaka mujja kuwangula mu nsi muno, si ekyo kyokka, nene mu biseera ebigenda okujja. Ekibuuzo ekikulu olwaleero kyenjagala okubuuza mu bigambo byange ebisembayo byenzize njigiriza ku maka n'obufumbo, nti amaka ago ganaaweereza ani? Amaka gaffe gali mu ggulu, era twagala tubuuze bwe gabanga amaka gaffe ag'olubeerera gali mu ggulu, ffe agaffe agali wano ku nsi nga geeteekateeka ganaaweereza ani? Katusabe tugende mu kuyiga. Kitaffe tukwebaza kubanga otuwadde omukisa okubeera abalamu. Ekisa kyo n'okwagala n'emirembe kakitubeere, bulijjo kitambule wamu naffe nga kituyigiriza n'okutuluŋŋamya. Ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe bwe tusabye, amiina. Katonda yatuteekerateekera ekibuga omujjudde obuwanguzi eri amaka gaffe. Ffenna tuteeke obwesige mu Yesu, ate tukwase Mukama obulamu obw'amaka gaffe. Baluumi essula 6 onyolo 16. Waliwo ekibuuzo ekikulu ekitabuusibwabuusibwa kiteekwa okutegeerwa. Tukimanye nti amaka gaffe gaateekebwawo kuweereza, gaateekebwawo kuba ga muwendo, era gaateekebwawo kuba ga mugaso. Ekyawandiikibwa kigamba tumanyi nga gwe mwewo okuba abaddu b'okuwulira, muli baddu b'oyo gwe muwulira, oba ab'ekibi okuleeta okufa, oba ab'okuwulira okuleeta obutuukirivu. Kikyengezaako okunnyonnyola amaka ago ganaaweereza ani? Oyo gwe mwewa ne mufuuka abaddu ab'okumuwulira, era n'obulamu bwammwe bwe buteebufaanana.
bwe mukkiriza ne mufuuka abaddu ab'okuwulira oyo omulabe w'amaka era omulabe wa Katonda nga ye Setaani, muteeka amaka gammwe ku lukolobozi olusemberayo ddala oba ku njegoyego ez'okubeera abaweereza ba Setaani awamu n'okukola eby'obubambaavu n'ebitali bya butuukirivu. Mwewadde kuwulira ani? Abo abeewadde okuwulira Katonda bamaze okuteeka amaka gaabwe ku njegoyego ez'okukola eby'obutuukirivu era nga bye gagenda okukola. Abo abeewaddeyo okuwulira Setaani, omulabe wa Katonda ate era omulabe w'omuntu ate era omulabe w'amaka kayingo nga bwe twamuyigako. Njagala nkutegeeze muganda wange ne mwannyinaze awulira ebigambo bino nti abo bonna abeewaddeyo okuwulira Setaani bagenda kuweereza Setaani. Amaka ageewaddeyo okuwulira Katonda gagenda kuweereza Katonda. Kikyengezaako okwogera mu bubaka bw'olunaku olwaleero. Mwewaddeyo okuwulira ani? Ani gwe mwewaddeyo okussaamu ekitiibwa? Amaka ago gasazeewo kuweereza ani? Tuleese obubaka olwaleero okutegeeza amaka nti bino Katonda byayagala amaka gakole nga nannyini kugatandika. Ekisooka kwe kubeera abawulize eri oyo yagatandika nga ye Katonda awamu n'ekigambo kye. Tuzze tuyigiriza ebintu bingi bassebo ne bannyabo ebirimu ekirungo ekyokuleeta amaka eri Katonda. Ne tubategeeza nti amaka galina okudduka Setaani okuyita mu kukkiriza. Ne tubategeeza nti amaka galina okufugibwa omwoyo wa Katonda omutukuvu agakulembere. Ne tubategeeza nti amaka galina okussaamu ekitiibwa amateeka ga Katonda kubanga mugo mwe muli okunnyonnyola kw'ekigambo okwagala. Ne tutegeera nti amaka bassebo ne bannyabo kigagwanidde okuyingira mu kiwummulo ekya Ssabbiiti kubanga okwe kuwummula Katonda kwe yateekawo eri amaka n'obufumbo okwongera okubuzimba n'okwezza obujja n'okuwummuza abagali mu mwoyo basobole okumusinza awamu n'okumuwa ekitiibwa. Tugambye nti amaka kigagwanidde okukkiriza Yesu kubanga Yesu bwe yayingira mu maka ga Zaakayo n'amaka g'abalala bonna n'avaamu ng'agawadde omukisa, n'avaamu ng'akyusizza obulamu bwabwe. Ekyamaka ago kye gateekwa okukola. Sirina magezi malala ge nkuzigirira okuggyako okutegeeza nti waliwo amaka bassebo ne bannyabo, amaka amakulu Katonda gatuteekedde nga lyeggulu, ffenna amaka gaffe gye gagenda okubeera. Kakitugwanidde ffenna okweteekateeka okubeerayo. Ebyo byonna bigambo bikulu. Onakkiriza okubiwuliriza n'obissaamu ekitiibwa n'ogonda, oba onakkiriza okuwuliriza amaloboozi g'omubi agayonoonya amaka era agagazikiriza. Baluumi 13:11 paka ku 14. Kino kyenkubiriza abafumbo bonna abawulira ebigambo bino ate bino byennyonnyola byokka. Agamba nti ekiro kiyise, obudde bunaatera okukya, kale twambule ebikola ebyekizikiza era twambale ebyokulwanisa eby'omusana. Tutambule nga tuwoomye mu musana, si mu binyumu ne mu mbaga ez'okutamiiranga, si mu bwenzi n'obukaba, si mu kuyombanga n'obujja, naye mwambale Mukama waffe Yesu Kristo, so temutegekeranga mubiri gwammwe olw'okwegomba. Obudde buyise. Bassebo ne bannyabo, ekiseera ekyekizikiza kimaze okuvaawo. Omusana gumaze okwakira ensi. Kale kino kyekiseera twambule ebikolwa eby'omusana, twambule ebikolwa ebyekizikiza, twambale ebikolwa eby'omusana, kyekigambo ekituufu. Okusinza ku bubaka bw'owulidde, kyekiseera okwambula ebikolwa ebyekko, kyekiseera okuva mu binyumu ebitagasa, kyekiseera abasajja n'abakazi abawulira ebigambo bino okuva mu kutamiiranga okwononya amaka ne gafuuka ekitagasa. Kyekiseera okuva mu bwenzi awamu n'obukaba obussa amaka gonna, kumpi gonna amaka ekitundu ekisinga obunene gattiddwa bwenzi na bukaba. Si mu kuyombanga newankubadde obujja. Bassebo ne bannyabo, kuno kwe kuyita kwa Katonda kwaleeta eri buli muntu yenna awulira ebigambo bino olwaleero. Mukama akuyita okuva mu bwenzi n'obukaba, okuva mu kuyombanga n'obujja, tinaye mwambale Mukama waffe Yesu Kristo, so temutegekeranga mibiri gyammwe olw'okwegomba. Lwaki nkukoowoola olwaleero? Lwaki nkuyita otegeere obubaka buno? Lwaki nkuyita kino okimanyi? Kubanga ebikolwa ebyekko byononya amaka gaffe bigamazeewo. Kino gye kiseera tubiveemu. Amaka gaffe gaddemu gabeeremu essanyu.
amaka gaffe gaddemu gabeeremu emirembe. Abasajja bakuba abakazi bakome, abakazi abavuma abasajja bakome. Amaka gatambulira ku bulogo gaveeko n'emmindi gabiveemu. Ebikolwa ebyekko bikomi. Tulina okutambula nkulembera amaka gaffe nga tulina amagezi. Befeso 5:15 paka 18 agamba nti kale mutunule nnyo bwe mutambulanga, singa abatalina magezi naye nga abalina amagezi, nga mweguliranga ebbanga kubanga ennaku zino mbi. Mutunule nnyo bwe mutambulanga, singa abatalina magezi naye nga abalina amagezi, mwegulire ebbanga kubanga ennaku zino nazo nzibu. Muteekewo ekiseera ekyokwekebera, ekiseera ekyokutunula mu maka go nga bwe gafaanana muli ebyo mugenda okukyusaamu. Obubaka buno tububuulidde buleete results mu maka gonna agawulidde ebigambo bino. Kijja kuba kya bulabe nnyo amaka gaffe bwe ganawulira ebigambo bino mu nnaku zino embi ezifaananako bwe ziti ne gatabaako na kye gakyusa. Kyekiseera okwegulira ebbanga, omwami n'omukyala batuule wansi batunuulire ebibasumbuwa, balabe engeri gye bagenda okubyaŋŋanga, bave mu malala n'okwegulumiza n'obutagala kwogerezeganya n'obutagala kuzimba maka masanyufu, bave mu kwekulumbaza n'okulowooza nti bamagezi nnyo, bategeere nti okutuula wansi ne boogeraganya ne bazimba amaka amasanyufu kinaleeta emirembe n'okusumululwa mu maka ne mayumba gaabwe. Kyava agambye nti kale temubeeranga basirusiru, naye mutegeere nga Mukama waffe kyayagala bwe kiri. So temutamiiranga mwenge kubanga mugwo mulimu okwegayangula, naye mujjulenga omwoyo. Ebyawandiikibwa bigambye temubeeranga basirusiru. Abasirusiru naboogerako be bantu abazimba amaka gaabwe ku musenyu nga tegazimbiddwa ku lwazi. Abavubuka temubeera basirusiru ne muzimba relationships zammwe nga muzizimbidde ku bintu ebinafu, muzimbidde ku chipusi, muzimbidde ku chicken, muzimbidde ku shopping, muzimbidde ku ndabika ya muntu ey'okungulu, muzimbidde ku skin color, simanya height, simanya simairo, simanya figure n'ebirala. Ebyo byonna ozimbye ku musenyu kubanga byonna bifa, byonna biggwaawo, byonna bikyuka. Yensonga lwaki amaka mangi gafa, relationship nyingi gifa. Abantu bazizimba ku musenyu, tebazizimba ku kigambo kya Katonda. Temubeeranga basirusiru, abasajja abali eyo abalowooza nti okuba abakazi n'okubafutiza n'okubamalako emirembe n'okubavuma n'okubateeka mu kasonda ne mubanyiga n'okwogera ebigambo eby'obukamwe ekinaayamba. Bayibuli egambye temubeeranga basirusiru bakazi mmwe nga muteeka emmindi ku mimwa gyammwe mutereeza amaka. Toyonooneka kutuuka ku sseeryo. Temberanga basirusiru nga mweswaza mu masaŋŋanziro oba mu station y'oku kyalo. Kyalo kyonna ekiduuka kijja kibataase kubanga Ssaalongo ne Nnaalongo beekubbye ne beewemula. Obudde bukedde, twambule ebikolwa ebyekizikiza. Agambye nti okutamiiranga si kwe kulina okubeera ekitundu ku ffe naye tujjuzibwenga omwoyo. Ekyo nakyogerako. Ne mbagamba nti amaanyi agatereeza amaka ye Mwoyo Omutukuvu. Omwoyo Omutukuvu ateekwa okujjuzibwa mu bulamu bwaffe. Ate twayiga nti Omwoyo Omutukuvu atuweebwanga kirabo bwe tubatizibwa, bwe tukkiriza Yesu Kristo okubeera omulokozi waffe era Mukama waffe, ne tukkiriza ne tubatizibwa nga bwe yabatizibwa nga tunnyikibwa, tuweebwa ekirabo ekiyitibwa Omwoyo Omutukuvu. Oyo agwanidde okujjula obulamu bw'abafumbo. Obulamu bw'abafumbo bwe bujjula Omwoyo Omutukuvu. Bayibuli yatugamba mu Baluumi 5:5 nti okwagala kwa Katonda kujjuziddwa ddala mu mitima gyaffe olw'Omwoyo Omutukuvu gwe twaweebwa. Waliwo amaanyi agasuubizibwa Katonda ge yagamba nti bwe tuligafuna tulibeera bajulirwa eri ensi, ge maanyi g'Omwoyo Omutukuvu ge gateeka okujjula buli mwami yenna awulira ebigambo bino, ge gateeka okujjula buli mukyala yenna awulira ebigambo bino, ge gateeka okujjula abaana bonna abawulira ebigambo bino. Muganda wange ne mwannyinasi, amaanyi ge gateeka okujjula obulamu bwo ag'omwoyo, so si kujjula mwenge, si kujjuzibwa bitamiiza, si kujjuzibwa bintu bitategerekeka, si kujjuzibwa nnyombo nange na bukyayi na bukyafu n'ebintu ebirala. Obubaka kyebuva buzze gy'oli ennaku zino zonna nga bukugamba nti ekiseera kituuse, budde buweddeyo, Katonda akuyita era akukoowoola. Otambule ng'otambula nga alina amagezi, amaka ago ganaaweereza ani? Tegeera nti amaka gagenda kufa, otambule nga alina amagezi n'okutegeera. Baliyo abantu abatafaayo ku maka gaabwe, abagala bangalimu obutabanguko,
abagala bange atabanguse kubanga omutwe gwaffe gugamba essuubi eri amaka agatabanguse, amaka gatalina ssuubi. Notunulira abaana bo nga tebalina ssuubi, notunulira mukyala wo nga talina ssuubi, naawe newetunulira nga tolina ssuubi, nga gye mulaga yonna tewali, temulina future ya bufumbo, buli omu akutte sayidi ye. Beera n'amagezi olaba amaka ago ng'agenda kusaanawo, obeeko nekyokola okugataasa. Lowooza kyogenda okukola okulaba nti onunula amaka ago. Bayibuli etunnyonnyola ku mukyala ayitibwa Abigayiri eyabeera n'amagezi ng'olunyiri bwe lugambi. Omukyala Abigayiri ono yabeera n'amagezi. Amagezi bwe yabeera nago ne gamuyamba okusobola okwaŋŋanga ebizibu ebyali bijjira ennyumba ye. Omusajja gwe bayita Nabbali eyali bba, nga musajja wa malala, musajja wa boggo, musajja wa mampaati, musajja yeekulumbaza, ng'ayina essuukuuti ery'amaanyi eritagambika, arrogance. Naye naye baamutegeeza nti baako nekyokolera Dawudi azze akuuma ensolo zo, waakiri naawe omuweeyo ky'omuwa ku mugabo gwe, n'agaana. Dawudi n'akwata ejje lye abasajja 400 abakugu, n'agamba nti kaŋŋende ensaanyeewo ennyumba ya Nabbali yonna, n'abo bagirimu bonna mbatte. Omukyalo ono yali mu maka, abaddu ne bajja ne bamugamba Dawudi ajja, emisinde gyokka gyaddukako obuddusi, agenda kukuzikiriza, agenda kutusaanyaawo ffenna, lowooza kyogenda okukola. Omukyalo ono n'aba mugezi, n'alyoka adduka n'agenda emmanju, n'abako n'ensolo gy'asala, n'ateekateeka ennyama ennungi, n'ateekateeka ebirabo byonna, n'adduka emisinde. Ba n'amuleka mu malala ge n'amampaati, n'ageziwala, n'adduka n'asisinkana Dawudi mu kkubo, n'amwegayirira, n'amagamba ssebo totutta, totusaanyaawo, oli omwami ye muleka alina ebizibu, naye kati nze mukiikiridde. Omukyala n'ayimirira okulwa bba, amaka gabe ne gatazikirira. Beeramu n'amagezi olwaleero otaasa amaka go okufa. Amaka ago ganaaweereza ani? Amaka ngo galaba gatabanguse, tukuwadde eddagala, tukugambye nti amaka gatabanguse geetaga kuyingirwamu Katonda. Amaka gatabanguse geetaga kutegeera Yesu Kristo oyo akyusiza amaka okuva ku lubereberye, yayinza n'okutereeza agago. Emmindi tegayambye, ogifuuye n'ogimaliriza, nkusibidde awo agaanye. Abasawo Abaganda amaka bongedde kugatabula, na kuleetera kwesiba mitaafu, na kuba mukambwe, na kubanga togambikako, oli mugumu nnyo. Amaka ago ganaaweereza ani? Obwenzi tebukoze. Mukazi wange namusula, kanfuna omukazi omulala, olwo oli asooka ategere nti ndi w'amaanyi, nabyo tebikoze. Gwe wafuna owokubiri akutawaanya, ayina ebizibu bye, ojula okuddayo era yasooka takyayinza kukkiriza, naye yakyankalana dda, kati oli wakati ozunga buzunzi. Abaana ozadde eno neeri, tomanyina wakubateeka, abamu odduseeko badduke n'abalo beeganye mu lukujjukujju. Kyekiseera amagezi gakomewo. Tumanye nti ekiseera kye tulimu kibi. Abasajja baleme okumaliranga obudde bwe mu kutamiiranga n'abakazi n'obwenzi n'emize egitagasa. Bakyuse amaaso gaabwe baddemu bagatunuuliza amaka gaabwe n'okuganunula n'okugateekamu emirembe. Amaka ago ganaaweereza ani? Njagala akutegeeze, amaka ago geetaaga okwagala okw'amazima era okutuufu. Bakolinso ekisooka 13 olwokuna paka ku lw'omusanvu. Okwagala okw'amazima kugumiikiriza, kulina ekisa. Okwagala tekuba na bujja, okwagala tekwekulumbaza, tekwegulumiza, tekukola bitasaana, tekunoonya byako, tekunyiiga, tekusiba bubi ku mwoyo, tekusanyukira bitali bya butuukirivu. Naye kusanyukira wamu n'amazima, kugumiikiriza byonna, kukkiriza byonna, kusuubira byonna, era kuzibiikiriza byonna. Ekyo kyekika ky'okwagala Katonda kyatwagaza, ekyatuyita olwaleero bassebo tubeere nakyo. Okwagala okugumiikiriza byonna, okwagala okuzibiikiriza byonna, okwagala okwagala byonna, okuyita kujja gye tuli olwaleero. Bassebo ne bannyaba bawulira ebigambo bino. Mukama atuyita ku lw'ekisa kye, ng'atugamba kino kisoboka. Tuyinza okukyusa embeera y'obulamu bwaffe, tuyinza okukyusa embeera y'amaka gaffe. Okwagala okw'ebicupuli kuveewo, okwagala okwesigamye ku nsimbi, okwagala okwesigamye ku bintu eby'okungulu,
tuyitibwa olwaleero bassebo ne bannyabo nti waliwo message Mukama gyaleeta gye tuli nti waliwo nannyini ssuubi ery'amaka gaffe. Nannyini ssuubi ery'amaka gaffe ye Katonda. Oyo yatuyita buli lunaku tuweeyo obulamu bwaffe gy'ali amaka gaffe asobole okugayamba. Olimiddwa okumala ekiseera kiwanvu n'ekibuuzo kibuuza amaka ago ganaaweereza ani? Yoswa essula ya 24 olunyolo 15 wali ebigambo bino ate nga nabyo nno bikulu okumanyamu n'okutegeera. Era obanga mulowooza nga kibi okuweerezanga Mukama, mulonde leero gwe munaaweerezanga. Oba bakatonda babajjajjammwe abali emitala w'omugga be baaweerezanga, oba bakatonda b'Abamooli bannannyini nsi mwe muli, naye nze n'ennyumba yange ffe tunaaweerezanga Mukama. Tugenda kuweereza ani? Katonda bwe yayagala ensi n'okuwaayo n'awaayo omwana we eyazaalibwa omu yekka. Buli muntu yenna amukkiriza aleme okubula naye abeere n'obulamu obutaggwaawo. Osazeewo okuweereza ani mu maka go? Amaka go ganaaweereza Katonda nga gamukkiriza n'ekigambo kye ne gamusenga ne gamusembeza, oba ganaaweereza bakatonda abalala b'otamanyanga ab'ebifaananyi, balubaale n'ebintu ebirala ebizikiriza amaka n'obufumbo? Amaka go ganaaweereza ani? Olonzeewo ki musajja gwe eri ennyumba yo? Olonzeewo maka go kufa? Olonzeewo baana bo kubulubuutira mu nsi muno emirembe n'emirembe? Ekyo kyobaagaliza, ekyo yagaliza mukazi wo kukaaba ebbanga lyonna ery'obulamu bwe adevelopinge ne pressure n'ebirwadde ebirala afe? Ekyo osazeewo mukazi gwe eri ennyumba yo amaka gasaanyewo olw'ebyawongo n'okweraguza? Is that your choice? Ekyo osazeewo kubeera nga amaka gonna gajjudde entiisa, abaana badduka, omukazi adduka, buli omu adduka, buli omu akweraliikirira? Ekyo kyosazeewo? Osazeewo maka kubaga amaziga? Essuubi weeriri. Kristo yafa ku musaalaba Gologoosa okununula amaka. Kyava yagamba nti najja okunoonya n'okulokola ekyo ekyabula. Kristo yajja okunoonya n'okulokola ekyabula nga n'amaka ago mwegali. Kkiriza agalokole leero, kkiriza aganunule leero, kkiriza muweebwe ekirabo ky'Omwoyo Omutukuvu oluvannyuma lw'okubatizibwa. Nakugamba bw'oba oli eyo ng'owaayo obulamu bwe eri Yesu n'amaka ago, kkiriza okube ku nnamba z'essimu eziri ku screen awo wansi, oyogere nange n'abaweereza abalala, obategeeze nti ffe amaka gaffe geewaddeyo eri Katonda, era twagala kuwaayo obulamu bwaffe twongere okutusabira. Bwe kiba nga eyo essaala ye ey'obulamu bwo, ogenda kuyimuka tusabe ffenna. Kyekiseera oweeyo obulamu bwe eri Yesu, kyekiseera oweeyo obulamu bwe eri Katonda, kyekiseera oweeyo obulamu bwo eri yonna nnyini buyinza, kyekiseera amaka go gakwase Yesu agafuge emirembe n'emirembe. Teri kirala kigenda kukuyamba okuggyako Katonda yekka nannyini maka nga yagakuttemu n'agawanirira n'akulabisa omukisa wamu n'obuwanguzi. Nsaba Mukama akuwonye omukisa ku lw'ebigambo ebyo. Katusabe. Kitaffe omwagalwa, tukwebaza kubanga otuwadde obulamu. Weebala okutukuuma n'okutulabirira. Erinnya ly'ettukuvu lyebazibwe. Otuyigiriza ebigambo bingi. Kyova otuyita ffenna Mukama obulamu bwaffe okubuwaayo. Abayimiridde baabo bakkiriza okuwaayo obulamu bwabwe gy'oli ofuga amaka gaabwe era ogalokole. Nsaba nga neegayirira Mukama okyuse obulamu bw'amaka gaabwe. Nga bwe bakusenze Mukama, tuula mu maka gaabwe nga bwe watuula mu Gazaakayo n'ogateekamu emirembe. Bwente bwe mbasabidde omukisa okuyita mu linnya lya Yesu Kristo.
omulokozi waffe. Amen. Mukama abawe omukisa. Mwebale kutambula nange. Mukama bankuumire.